Ngakasa jemuli, mwebale nyo kubanga mugo beleda uli kuyugana lifestyle. Nze Sali Nassif. Chona chemuge na masu no kubanga mukola kula lifestyle chemukola chamani. Kakati waluo mvubuka miaka asatu. Ase mutowe wa miaka ina. Ineyetu wala kupolisi na reporti nga anti muse. Songa ati waluo avuka wala babidi bakubidua mizibu. Nibaba tirao. Ngaba tewezo kube ilaba bi. Iranga bano anai ensi yatabusi nze Sali Nassif banda imbaniriza ku mukutu ogwagana lifestyle kakati waluva buka miaka 3 ononnonga ye Seruja Musisi yase muganda we Maria Nachanzi wa miaka 4 joka ejobukulu ononno byaze bitya okusinzira ku jajja Nachanzi nga jajja w'abaana bombiriri omugenzi sako nono yase munne agamba nti bwabadde budde bwa kawungezi oba bwa kiro nga otinza okubanga tubutwala bali mu kulya kyaggulo nga kasa obudde obw'ekyeggulo abantu batandika okulya ekyeggulo saawa emu paka ku saawa 3 oluusi 4 abasinga we bakoma kakati mbudde bwe butyo omwana Nachanzi omuto w'emyaka 4 Maria yabadde alya emmere mutufu nawulira ndooza nga kusi ng'era abaana abato mbamanyi wakkuta agamba munnange jajja webale kufumba njagala kweba kutuo tunuma era bwatyo jajja n'asituka n'agenda n'amutikira wagenda okweba kubaki bayita n'amwalira ndozawo abaganda mbamba tusi naye abatali baganda jabagamba n'abategekera oba n'amutekera wagenda okwebaka n'abanga munnanga omwana yagenze n'awummulako mu kugenda jajja akomawo ku lujjuliro ali munaye emmere ye amalirize kubanga munaye oli omuto ayinza obutagumiikiza ogenda omusanga asumagiridde awo mu kukomawo okumaliriza ne Musisi musajja mukulu n'emyaka 3 bwatyo lwayisawo akaseera katono nnyo n'asituka mpola mpola n'agenda mu kisenge kubanga bano badde gye basula bonna yabadde asula n'omwana ono nga naye gy'asula bw'agenda mu kisenge wayitawo addakiika nga emu ku 2-3 bagenda okuwulira omulanga ng'omwana akuba omulanga omulundi gumu yakuya omulanga omulundi gumu badduka bajje balabe ii omwana abadde ki mmanyi ebyabaana oluusi ayinza okwekanga ayinza oku embeera yonna ne badduka bajje balabe ii omwana kiki abadde ki bagenze okusanga ng'omwana ali mu kitaba ky'omusaayi oluvannyuma lwa Musisi okuba nti yabadde amusazi oba yabadde amuse nga ye amazemu omusubi era bwatyo yayise mu ddirisa n'adduka n'agenda bagenze okubanga bayita kitawe w'omwana Robert Seruja era ng'ono byambi adda asula busukka kkubo nga omanyi nti amakolusi bino nno byadde mukono wenjogera mukono ndoza abe mukono ensonga zino zibakwatako nnyo newankubadde n'abala zibakwatako naye bagenze okugenda ebusukka kkubo okuba nti bategeeza ku muzeeyi onono yagenze okutuuka ng'omwana yakaze dda omwana we bambi nga yamize dda omukka omusu era bwe batyo bagenze okuba ng'ate mpozi banoonya ku mulenzi Musisi nga munnange omulenzi Musisi yeetutte dda ku poliisi era ne yeeroopa nti nzise omuntu kale omuntu ng'ono weebuuza ky'oyinza omukolera weebuuza ky'oyinza omugamba oyinza okwebuuza kati we mbutufula nga poliisi kyegenda omukolera tekigenda kumala era yabadde mugezi nnyo n'agenda ku poliisi kubanga abantu bava mukwatako bukwasi mu ttaano zaabwe munaye biba bizibu nnyo okubanga oddamu okwogera naye yeekutte neyeetwala ku poliisi neyeripootinga nti nzise omuntu wabula ekyebuuzibwa kigendererwa ki eky'omuvubuka ono yadde agenderera ki naye okusinziira ku batuuze ku sate mpozi n'abooluganda mu famire eno bagambye nti omuvubuka ono abadde akozesa enjaga mu kukozesa enjaga munaye byeka byebyo ebyagenze mu maaso n'okuba nga bivaamu simanyi oba enjaga emulinnya ku mutwe omwana ono amulabikiramu ng'enkoko obanga akabaatuba akabuzi simanyi naye Katonda atusaasire nnyo
atukingirize ibiragalagala kusa n'okubanga tempo za bitasa n'abaana baffe. Otherwise ebintu ebyo si birungi n'akamu n'akatono. Kati eyo nga nvuddeyo, okusinziira ku mwogezi kwa myuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'ebira, omukulu owesigire yatukakasizza ebyabadde saidi za wali Makindye Nsambya. Abavubuka babiri abatemera myaka 20 egy'obukulu, myaka 2 muvubuka abamuto nnyo, abamu baba bakyasoma, abalala baba bakama ba actually waba yasoma ng'asomye n'univasity abatannamaliriza baba bakyasoma, abamu baba bakamaliriza senior 6. Obuvubuka bano myaka 20 babiri be bageze maaso n'okuba nga battibwa abatuuze abadde abakambwe, nga bano baabakubisizza mayinja, matafaali, nkonyogo n'ebirala. Bibageze maaso n'okuba nga tempo zibabatisa, era nga bano baadde babalanga okubeera ababbi mu kitundu, era bwe batumunange bokooti yaabwe yakoze bw'etyo naba nga babajje mu budde. N'okwadde poliisi evumirira ekikolwa kino eky'okuba nga abantu batwalira amateeka mu ngalo, naye kikyagenda maaso n'okuba nga kikolera abantu abamu abagenda maaso n'okuba nga kwata abantu ab'enjawulo, babakakasizza nti badde benyigira mu bumenyi bw'amateeka. Akati nno bano basangiddwa n'ebintu ebimu ebiteeberezebwa okuba nti bikozesebwa mu bubbi oba bibayambako mu kubba, omuli magalo nga zino zibakondoza mu kusumula ebintu eby'enjawulo n'okuba nga tempo zibasika, akambe, waya kusa tempo zino ebisumuluza eby'enjawulo. Seza nti bino byadde babyeyambisaako nnyo mu kubba, mu kusumula ewatali waabwe, mu kwetaasa singa bafunye obuzibu n'ebintu birala bingi nnyo. Kale olowooza nti munange abatigomya abantu mweddeko, Katonda abalaba ate ennaku zammwe munange ziggwayo. Ng'ojja kulowooza nti nno oli mugezi naye tosobola kusinga Katonda bugezi. Ojja kulowooza nti nno gwe wekigaana okita kolo kijja kugaana oleme kita era ojja kukwatibwa. Bw'otakwatibwe ojja kuttibwa, bw'otattibwe ojja kufa, ogenda osinga n'omutonzi wate onnyonnyola ebibuuzo by'otalinako ansa. Kale mwebale nnyo okubanga mugoberera Zasalina Sif akumata ku mirambe.